Abalungi nsayi sobalaba ku Inscom TV nga bulijjo amannya sengaliita zikulana ngalo. Omulamu olwaleero ogutuleese gw'abakyala n'abaami abafumbo nga gw'omukyala laavu kwegamba nga omwami tomuwa bulungi laavu emala toyina mukwano omwami wakusaba kaboozi otunula eri kwegamba nga gw'olinganga eyajja tiwajja wa bulaza wo munaye maama omwami ebisinga obukulu omwami asobola okulya mu hoteeri. Omwami asobola okwambala engoye nga dobbi yazigolodde naye ekisinga obukulu omwami aba ayagala nnyo akaboozi. Kati omwami buli wakusaba akaboozi n'okalemera simanyi ky'obeera oliko mukwano gwange. Ekirala abakyala muyina obuzibu bw'okusiriza entamu nga gw'olyawo laavu mu buliri tomanyi amazzi toyina okusikina leero baabangako okwagaana gwe ng'olyawo okema bukemi toyinayo ky'omanyi waddi. Bannaye mbadde nsaba wali badde ojja kuwa sengaliita ne nkuteekateeka bulungi nnyo ne nkwongeramu ebisoko ne nkuyigiriza omukyala engeri gy'anyolamu ekiwato n'engeri omukyala gy'alabiriramu omwami. Naye omwami n'amala okukola emikolo yadde kaweebale n'otakikola wadde ogamba nti omwami bamusiimuulako gwe munnaffe gw'olumala ng'omugamba bebi ekinaabiro kikiri kirengere. Ensonga eyo nno bananga abakyala ensonga eyo si ntuufu era abaami beemulugunya abaami baffe balinga baana bato abaami abaayagala omukwate bulungi omwami omumasaajingeko naye gwe munno mazima n'abeera ng'ali naawe mukwano naye nga gwekwegamba olinda buli kimu bakikolere gwe nga tosobola nagamba nti oba bannange omwami naye kayeebakeko wali naawe omweko ku saaviisi gwe buli kaseera weebaka oba nkugambye nti weebaka mufaaziidde omwami ne yeekolera buli kimu tosobola gamba nti bannange leero bebi muneebeerako wansi nange nkuddeko waggulu emikolo gitambule gwe byagaana kwegamba gwe ng'olyawo akazanya akako tekanyuma mukwano gwange gwe byalema toyinaamu yadde laavu ky'ova olaba bannange nze era neebaza katonda omusajja nnyina yeesiimye kuba nze buli kimu kikola ng'ali awo naye gw'oli eyo kati olumala kugamba baabako abasajja lwaki tebaakubbeko musajja mukadde wange oba muwale oba ani gw'ali eyandaba ku Inscom TV toyina ky'osobola omwami amaliriza emikolo mazima omwami akuzinye bulungi okuva we mwatandikidde naye mazima yadde nekewebale n'omusiimuula tokisobola naye wona avaawo ng'omugamba nti nno munnange njagalayo emitwalo abiri munnange tebagenda kuwa mitwalo abiri ojasaba abiri bakuwa ebiri kubanga ekikolwa ky'okoze kyekyosaana ebiri naye omwami nga wawaddeko bulungi nnyo omwami wo n'anyumirwa sex ayiiya obeera oliawo ng'akuleteddeyo akalabo naye kiraba ayanguwayo ku mulimu banaye muyige okubira ku basajja obusimu omusajja omupakuse naye mwemugera ne mwetekamu bino ebyakabisi manya nze sisaba musajja sekisi gwe n'olinda buli kaseera muno yabaakwegayirira n'abasajja bakuwa bannanga abaana ab'obuwala mufune ku bukodyo abasajja baagala bukodyo ate abasajja baagala mukwano naye gw'olyawo oyomba olinga mashini omwami musajja omukulisaayo ovuma muvumi obadde mubakazi bwokwegamba gw'olinganga wagenda okukola nti wabamutegekera bo bali eyo baabeerako bannanga omwami mukubire kasimu nga ka mukwano naye mukuba nnyo essimu nga mugamba munnange bebi tewali pampa za mwana simanya tewali omu kwegamba omwami n'omutikko obuzito wange toyinayo otakuba simu ebika obika simu okuba simu esaba bizigo otakuba simu esaba bizigo kwegamba gwe nga teriyo lunaku lwokubira mwami wo simu ng'omubuuzaako banga omuga bebi olidde ku kyemisana wabula gwe buli simu gy'okuba ne wagirabako omutima ne gugaha oba kati ono agenda kungamba ti taata gundi ate mwayiga oyita abasajja bataata gundi abasajja bakuwa abasajja mubawe kumanya agategeerekika agalaavu naye gwe taata gundi tewali munnyo kwegagwenga esimu yo nga omusajja tasaana nayeesunga simu tekiriiyo abasajja basinga badduka ewaka bannange lwa mimwa gyammwe abakyala abakyala muvuma abasajja omusajja n'omuvuma omusajja muwanvu munene asobola okukuba oluyi lumu naye nga gw'omwereegamu kwegamba n'olaba n'agamba noga n'adduka ewaka musajja okujja ewaka n'asalawo abeereeyo mu mikwano gye oba wa musajja watte oba abadde anywa ku mwenge n'abeera mu bbaala ate wakomawo n'otandikiraawo n'omugamba ava mu bakazi kiba kibi nnyo omuntu omuvuma ekintu kyabadde takola bannanga abakyala muyige ku mukwano abasajja baagala mukwano kyensinga omanya omusajja wabanga mukwano gwo abasajja benda yesi abasajja tukimanyi bo benda naye omusajja ajja kwenda buli bumpwankimpwanki ajja kulyako era jawunzika ng'akomyewo gwe wa mukyala we ate omusajja amanyiri omufuula mukwano gwe mwana watte abamu banyumya ayinza okunyumiza omusajja kisinziira omukutta otya kubanga ayinza olaba omusajja nga wamukutte bulungi ayinza okunyumiza n'agamba naye omanyi nti omukazi gundi yankwana kumbe yamukwana naye naga omukazi gundi yankwana naye kiryawo kityo manyolo yamulozezaako naye teyawomeddwa abasajja banaye mbafuule bakwano bamwa ndi okusinga obbavumanga omusajja n'omuvuma omusajja ajja kukuba akutekewali okimanyi naawe ekituufu tosobola musajja
ate nekirala omuntu asirise buliwo bango osirise omusajja yezula andi okumuvuma obuvumi buli dakiika gwe nobeeranga kwegamba oyomba buyombi omusajja natuke wakanga n'omutima gumukuba amaziwa genyini itajia na kuzi na binyuma ajatuke kisera ngano kucha waya kucha wanga nesikisi wata cha mwagala kubanga bulikasero vero mulangira avamu bakazi ye goli musajja chievyo bananga abachala muike kulavu mama wange gooboli ye unge nsonga ze kisenge zo zaagana nsabu mkubile kusimu ya elizilo msamu msambemu anamu munana asatu msambu abili mbili nja kongela muka sukari kuweyo kamuomia oba tewayongera ko tusike bulungi nye bintu bibereyo tukole surprise omwami wafe tumukolele surprise njya kuyigiriza kushimu sabo kubire ko kwezi banange nsanyuse nyo kubala baba de banda ba msigale ngamla ba iscom tv amanya sengarita zikula nangalo neyanza nyo neyanza.